Nina ekintu kye njagala okugamba soda okitegeere. Soda genda osome Abagalatiya mu Bayibuli. Abagalatiya kanfune Bayibuli waneena Abagalatiya. tosoma nnyo chapter y'Abagalatiya si mpanvu. Get time osome Abagalatiya. Soda ntunulya abantu kye beetuuma kye baba. Abagalatiya Paulo yagenda Abagalatiya, it was a region nga wavaayo Abagalatiya. Paulo yagenda n'abagamba ani abalogwa ng'alaba entegeera yaabwe engeri gye bakolamu ebintu buli kintu kyonna byabwe n'ababuuza ani abalogwa. Njagala nkubulye soda. Catholic Church eri ku test. Enkya bagenda kusabira Mpuuga. Eyo Catholic Church kitegeeza Archbishop Lwanga yafiira bwereere. Semwogerere waanaagenda okusabira Mpuuga. Semwogerere tagenda kuba na moral authority ddamu kutugamba kukulya nguzi. Ate nga lwaki? Catholic kunnyonnyola nze Archbishop Lwanga yantwala Italy ku mulembe nga bateekako gundi Mother Teresa. Newe nagana nabo mu Eklezia St. Matia Murumba. Semwogerere wonoogenda n'osaba ku mukolo gwa Mpuuga. That Catholic Church ogenda kuba ogikubye ekigo. Tuddamu ku kino. Nga woolaba Obwakabaka bwa Buganda. Eddiini ebadde ekyasigaddemu ensa is the Catholic Church. Naddala essanda lya luba ey'abalokole Museveni agiryanga mpuuta. Kasaba oli. Kimwenji ate agiryanga mpuuta. Pastor nakunnyonnyola ekikubya Kayanja yagana okwogera ebyobufuzi ku katutike. Kyekikubya Kayanja. Genda oye buli musumba yenna awaana Museveni. Bugembe yabadde mu Lubigi n'abeerawo n'abantu b'omu Lubigi. Ani? Bugembe yazze n'atubeerera waneene Lubigi n'abeera n'abantu. Bugembe baamuvumye yakedde n'agamba tewalabye ka video. Yagambye njagala nnyo Bobi Wine njagala nnyo Museveni. Omwana amugamba twasamira empola. Osobola okwagala Katonda ne Sitaani? Tewakala. Olinga anti kakyekyo. Awo oba oyasamye. Pastor Bugembe is my friend, is my pastor. Tosobola gamba nti njagala nnyo Museveni njagala nnyo Bobi How? Yakuwadde ensonga ze nti Museveni yabawa eddembe for worshiping nti n'ataasoma osobola oteekawo ekkanisa ne watabakwatako. Soda oli mulokole. Ezo emboozi z'abapasita ziringa mbadde nakwemula. Abapasita batumanyidde. Actually ezo ensonga Pastor Bugembe ziyawadde ezo. Mbu Museveni yatuwa eddembe nga balokole mbu okusinza ziringa amabina ge. Ani agaba eddembe to worship? Awuliriza Museveni yaleeta eddembe ly'okusinza. Muleme twasamira mwe basumba mmwe. Kankubulye Alex Mitala leka nkunnyonnyole ggwe mwana ggwe. Alex Mitala yabadde ewa Pastor Kayanja nga baziika muganda wa Kayanja Bishop Livingstone Makumbi. Alex Mitala n'agamba mujje ensanvu baakukusanga Bayibuli ozijjanga e Nairobi ozirete Uganda. Baabeeranga ne underground churches baasinzanga. Buli musumba yenna akwasamira n'agamba Museveni yabawa eddembe ly'okusinza alinga amabina ge. Anti ono yabajja mu underground kaye gye mugambye. Tosiriwala ne mu underground twali tusinzizaayo. Nze newemba mwavu newemba mugagga newemba mu mmotoka newemba ne girlfriend wange newemba mu kikolwa nsobola okugamba Mukama yeebazibwe. Newemba ne mukazi wange nga ndi newemba ne mukazi wange nga ndi mu kikolwa twegatta. Nsobola okujjukira bwe nti Mukama nenga Mukama yeebazibwe. Temutusula lyako mmwe basumba. Buli musumba gw'olaba yenna akugamba nti Museveni yaleeta eddembe ly'okusinza manya ali ku perolo ya Museveni. Gwe baganda bafukamirira. Kyova olaba kaakati Katonda yava mu makanisa g'abalokole yasigala mu g'abamu. Era bw'oba oyagala kumanya Katonda genda eyo mu Bakayiwa, mu Baserwadda, genda mu Bajiriya Soyeti, Bakayanja, Bujingo genda ofukeyo bufuso pameyo bupami. Bwotyo n'abasumba abo abali out of Kampala be bakyasi. Those are the remnants of Katonda. Gende yo Luweero, gende Gulu abasumba gye bali abatuufu. Gende wa Zakariya Jinja. Genda ludda wa buli musumba yenna gw'olaba n'ayasama naga. Ani?
kusenfuma anene wansi wanene Makerere gende wa Senfuma lwakwanga mukyala we yagala n'awungamuko katono yo feva n'akwata abaana ba Senfuma n'abakanyuka ku street. Genda olabe abasumba gye bali mu nsi mu Uganda abakyanyu nti abakatuliki y'eddiini yali yasigalawo nga gye muwe ekitiibwa mu Uganda. Abasumba buli wolaba omusumba yenna ayasama nti Museveni yabawa eddembe ly'okusinza aba musiru tasaanye na kuba musumba. A human being does not give you that freedom. It is God who gives you that freedom. Genda e Rwanda Kagame yaleeta amateeka ku kanisa ya Kristo naye ekyayimiridde buli musumba yenna nkiddamu gw'olaba yasama ti Museveni yaleeta eddembe ly'okusinza oyo taba musumba oyo yaba agent wa Museveni. Kyova olaba abalokole we are struggling right now nti ne Katonda yava mu makanisa gaffe n'okugula esepiki wetagenda ku Prayer Mountain kusaba. Anyway kaati katudde a Catholic Church kusemwogerere bw'asabira mpuuga enkya. Eyo Catholic Church egenda kubanga eweddewo nga ne Archbishop Rwanga yafiira bwerere ogenda kulaba abakatoliki abagenda osiramuka abakatoliki bagenda kulokoka. Kati eyo Catholic Church ebadde nkunyonyola eyo Catholic Church ebadde tugambako ku nguzi ku bwenzi kukola ki tugenda kusirika. Omusajja Ssemwogere gwagenda okusabira wano baali bamukwatiddeko mu loogi ne muko omusajja oyo mpuuga alina ekyuma mu mbala Kasolo kyova olaba alina amaanyi mangi atambuza Bajoyce baagala abatambuza kannagina ekyuma kyekyo kyalina mu mbala Kasono wa kitiibwa ssebo y'omu ku bantu abaweebwa ekitiibwa mu ggwanga Uganda. Gwe ekitiibwa is not commanded, it is lived. Temutukaka bitiibwa. Bishop yabagambye Bishop ani abadde abuli omukatuliki bayirawo Ssemwogere ne wanaasiriwala. We still have some bishops abakatoliki betugenda okuwuliriza. Kankugereze mubajje kati alinga kifaananyi alinga byo mukalu ku kkubo tulina baseeka kiti mubajje twamuleka yafuuka bbi ku kkubo okitegeera. Abasiraamu obusiraamu mubajje ne wanaabutunde wa Museveni n'atunda ebyobusiraamu byonna neyeesiba nti yakulembera abasiraamu. Allah ng'atuleetera baseeka guti simanyi kiti ng'atuleeterayo n'abalala. Mbuulira gwe soda Uganda obwavu obuliwo olaba bannayuganda kinsa akulembera simanyi bagulire seeke emmotoka bannayuganda ne bagisonda. Kitegeeza bannayuganda si kubanga boonoonefu bannayuganda baagala Katonda naye babuliddwa omuntu omutuufu oyakkiriza mu Katonda. Kyova olaba mubajje ne waba akwata teryasobola mugulya kagaali mubajje bamulinze lwalifa mubajje bamuzze embaala ewaabwe okiwulira ave ku busiraamu. Talina bw'akoledde busiraamu mubajje talina bw'akoledde busiraamu okugyako buteekamu ensekere mubajje akoledde busiraamu ki mubajje yayimirira mu State House n'alaga Museveni nti wuno seeka Ndirangwa ow'ekibuli naffe abodi Kampala twegase nga wallahi ekibuli balondayo gundi Supreme Mufti omulala mubajje mubbi kandi tokimanyi nti mubajje mubbi. Wuliriza kati Catholic Church leader Catholic Church Ssemwogere ne wanaagwa Katonda Catholic Church bannange tukomyewo kwetuli Catholic sole ate saataddemu flight mode oba nsooke ngiteekemu tugenderewo oli ku anyway Catholic Church Ssemwogere ne wanaaba agudde ne wanaaba akoze atya n'asabira ababbi. Katonda si musiru si mwana wa muntu okulimba agenda kuyimusawo ba bishop abalala. Nze oyo bishop yayogedde ng'agamba gwe mpuuga totukaka bitiibwa byo zinadde simumanyi. Bishop sibabu Katoliki gye buli ba sentiment ya mulumba eyo bajja kuyimuka ekigo kyawa bonna bajja kuyimuka entebe luddawo n'empala abakatoliki ba faza gye bali Katonda ajja batuwa. Ssemwogere kaye nga tutadde politics aside ono mukatoliki munne bamaze banga obukatoliki gweka kati agenda n'amusabira besides bino byogera ku mpu gwe kati awo osaba muki osaba ki obuwangazi mukama bwamuwadde gwe soda ffe tumanyi ssente mpuuga ze yabba lwakwanga tubagamba ezo miliyoni 5 twabadde tuli awo lindako twabadde tuli awo ne batugamba mpuuga yabba biliyoni 14 ezaali ez'Amasaka Cooperative nga bagenda kuwako ne Catholic Church. Do you know that
nti that's another scandal eri mu kujja. Mpuuga bamuwa billion 14 ez'Amasaka Cooperative nga mulimu nezalina okuwa Catholic Church. Okujjako nga Ssemwogere yatugamba Mpuuga yali amuwaddeko ku ssente nga taziwadde Catholic Church. Eyo scandal ejja, waliwo endala 3 ezigenda okujja nga za Mpuuga. Kati omuntu gw'ogenda okusabira bakugambye yali ya ssente za Catholic Church, yali ya ssente za Masaka Cooperative, ng'era otwalayo entwe. Yenenye eri omukama n'amusonyiwa kati nekwe soda saagala owunge. Kati Katolubwama yafa abruptly, Abakatuliki ne bagana omusabira nga bagamba mbu wali alinawo essabo. Kati essabo eryo singa teryali ya Katolubwama nga lya mwana we, lwaki baagana omusabira Katolubwama? Naye ono omubbi waliwo 5, waliwo billion 140. Ekibuuzo kiri nti mutuyita basiru. Mpuuga bw'anajjuza abantu enkya mu kisaawe Masaka temugenda kuswala mmwe abamwogerera ebisongovu mbuya. Munnange soda buli muntu yenna akolera Museveni mugezi. Buli muntu yenna akolera Museveni mugezi. Museveni alina akabadi yenna yini kusomba abantu. Omukolo gwa Mpuuga bagutaddemu billion esukka mwaga bagenda kusomba abantu. Kubanga Museveni wuliriza ate kino agenda osinga kifunamu ya Abedi Bwanika atya. Abedi Bwanika yasinga okwagala ssente akimanyi tadda mu parliament ne wanafunako billion 5 yakoze. Kyova bano mabike bamukakw abaavu bonna bali mu kugabana ssente. Ekizibu ekiriwo nti Mpuuga politically nze ffe tumanyi nti Museveni waali awo tasobola kukkiriza Mpuuga kugwa. However ngenda kugamba waliwo abantu abasobola okwesiba ku bantu nekkirizagana the legacy of Mpuuga tegenda kuddamu kusigala kyekimu. N'omwana wa Mpuuga Museveni kyasobola okukola kwe kulwana Mpuuga oba ne babba akalulu ne baleeta amagye okulanga dda mu parliament, naye nkubuulira that will not last. Mpuuga waaligwa taliyimuka. Okiwulira bw'enyagamba ne wanaasigalo bwe baba bali mu nteekateeka ezireeta pate oyinza biseera byayo ebyo mu maaso gwe nga gw'obirabawa. Kyovola nabagamba gwe tomanyi byafaayo bya Mpuuga wava muno ne mulwana si wa kitiibwa. Bavudde abataka ne bakunnyonnyola ow'ekitiibwa yaani ye mukiise mu lukiiko lwa Buganda. Simple bw'oba toli wa kitiibwa simple. Oli yali minisita wa yali mukulu tebitukwatako. Katuze ku kino. Mpuuga wava muno ne mulwana bakeera ne banoonya abaana nga Kabaka akoma mu 1993 ne bagaka tugende Makerere tunoonya abaana Abaganda nabo tubenyigire mu nteekateeka eno. Ne bagende Makerere ne bajjayo Sseggona, Mpuuga n'abalala ne Peter Mayiga n'abalala bali e Makerere ne babaleeta bagenda okumala okutikkira Kabaka mu 1993 ng'abaana be bajja e Makerere kumbe baalimu obubbi nga bagaggawadde. Mpuuga n'agula poloti wali okulina na Bat Valley wali we yateeka data mind. Mpuuga bagenda okugulawo radio nga Mpuuga ali mu kulanga data mind ng'ey'Obwakabaka. Mpuuga n'asuula kye bayita Mengo Polytechnic eya Kabaka n'egwa ku ttaka ng'Abaganda baddira abaana be babatwala ku data mind balowooza institution ya Bwakabaka. Baakizuula luvannyuma ti institution si ya Bwakabaka. Mpuuga agaggawala atya nti we babateeka mu kukuŋŋaanya ssente okola omukolo amatikira ga Kabaka bawava muno balowooza nti bano abaana beesigwa kumbe baleese babbi. Mpuuga bagenda okumaliza emikolo nga bagaggawadde. Kyobola Mpuuga akyali wammwe sikusiga kasa. Munnange kankubuulira ekintu kimu, sinze nalonda Mpuuga. Ffenna ffe twali tumanyi nti n'abantu batuufu. Information y'omu tugenze tumutegeera. Gwe obadde omanyi nti Mpuuga yabba billion 14 ez'Amasaka Cooperative. Ko nali sikamanyi nali manyi birala nti omusajja baamulumba abatemu babbi bya bufuzi ne bamupanga nga bwe wayagamba. Ani? Kali akogambye ak'obwenzi ke bamukuba esasi mu katuuliro mu bwenzi. Yavaayo n'atutegeeza nti byali bya bufuzi kati nkitegedde leero ku ggwe nti bwali bwenzi. Soda kankunnyonnyole oba tokimanyi omwogezi wa poliisi Masaka region yavaayo era eyo video yali NTV n'agamba Mpuuga alimba. Mpuuga
bamukutte ne muko omusajja nga bbawe musirikale nga bali mu loogi yali ya mutwalo okumanya Mpuuga Mokopi ku ssente z'ayina teyagenda mu Sheraton y'e Masaka mu loogi y'omutwalo omusirikale najja yali ayagala mukuba bitundu byakyama abyonoone essasi ne liyita bwe liti ku kasolo ke ne likuba Mbala Kasolo era Mpuuga Kyobola ayina nnyo amaanyi Bajoyce baagala waabakwatako n'abalala abakutula bukutuzi kubanga mu Mbala Kasolo ya Mpuuga ba asirika gwe nkunnyonnyole gwe tomanyi baagala na golozi abuwenzi bwabo bumanyi Mpuuga mu Mbala Kasolo bamuteeka mu kyuma era bwakwata ku girlfriend wo okuva amutandika kati amuvaako ku makya ositegeera ye Mpuuga mu Mbala Kasolo bwe bati bateeka mu kyuma wabula by that time yali atandise okulagana ne Museveni Kyobola nti amawulire gonna bakasukuba bimanyi baba wa ssente omutaddamu kwogera ku ggulire eri bamukwata na muka musajja Mpuuga gwe genda olabe ku bakazi baalina n'abaana oyo ayefuula ow'ekitiibwa muganda wange bw'olaba buli muwala yenna olaba ne Nabukeera simanyi Nabukenya owa Luweera yali agudde omuwala yaganye okusayininga ali awo abuyaana abo bonna abo basajja boolaba ab'ekitiibwa ebitiibwa babirina mu bakazi bwayimirira mu mukazi wo muganda wange kwekyo ekituma kyalina mu Mbala Kasolo naawe omutya ate kati fe amaanyi tugamala mu kubuulirira abantu aye tugumala mu gwegatte ompisa Empuuga kayolezibu nno naawe anyway kaye bwe tuba tugamba nti Mpuuga ali kukkirira agwa gundi azanye paati ki Omugalatiya kugwa kwa Mpuuga nene kubanga Omugalatiya talina kyafiirwa ye mukozi wa ssente Omugalatiya bamugo nze manya abantu babiri be baali bagobye mu kkanisa Makula Bujingo bamuko mu kkanisa nnya ati musumba Omugalatiya musumba abedi wuliriza okuba n'ekkanisa kitegeeza nti oli musumba obusumba tubuuza abedi bwanika tubuulire yali pasita wo wavaawa walabako ehoyima omusajja yakuba abakkiriza nga yeyita musumba twagenda okizuula nga ali w'amagye Museveni yakikola dda mu myaka 2 yaddidde abalokole n'addira abasumba n'abateekayo nti basumba nga naye bamukolera abedi bwanika asooka mu Ntinda Full Gospel Church ne bamugoba lw'abawala yafunisa abawala embuto n'oyo gw'ayina bamukaka bukasa omufunisa ekifaananyi genda ku Facebook page yange kiriko ekifaananyi ku Facebook page yange bagitakayo Wisdom nakiteekako bamukaka bukasa nti ojja muwasa kyova olaba kankubulire waloleka abedi bwanika nga ayimiridde ne mukazi we atera kutambula na Bayibuli nakulungamya ggwanga kati yeebaka ne Bayibuli gy'azaalamu kyenkunnyonnyodde oba yeekuba kasabbuuni nti omuyisa Frank Kashumba sibimanyi Mpuuga abedi bwanika bamugoba mu kanisa yiri weri Ntinda Full Gospel Church Ntinda najja mu VVC Victoria Church y'Entinda awo ey'omuzungu ne bamugoba lw'abawala abedi bwanika agenda eri wansi okulana World gundi Hardware World agulayo kapoloti abalokole beeyo bagende wa Galesikina bamuga omusajja oyo twamugobye mu bulokole tuyambe ogulawo muteeke ekkanisa Galesikina ajja agula ekitundu kyonna muteeke ekkanisa abantu bave wa abedi bwanika ne bayingira wa Galesikina Watoto Church eri bweti era lyekkubo wonna ettaka lyonna Watoto Church n'erigula mmwe temumanyi byafaayo tujja bibawa negula abedi yagula abedi era kyova olawo Mbomusumba era agamba yenze ndi musawo bwe leka nange n'akajaani kange bannange akajaani kano kasala omubiri n'omugejje bakayita Kairis limuti omukyala akakola ali mu Amerika kali organic bwakosa ennaku 3 nga tekakola bakuddiza ssente zo okasangawa genda ku website www.kairi/organics.com oba ngenda kuwa ensimu yange ompeereza kwa WhatsApp nenkuwa ennamba ya Julie Nakandi tukola delivery mu nsi yonna n'oba Masaka oba Ludda kaguli ejjajjawo maamawo oba omukazi azadde oba omusajja nga jimu ekumenya tokendeera osobola okugulako olubuto oba ak'omubiri osobola okumpeereza ka WhatsApp ku ssimu 07049 ng'oyagala kajaani mwabali mu nsi yonna oba mu Uganda go buweereza WhatsApp kajaani ne bakakuleetera yes kanteekemu nange ndaba olubuto lugenda lukulira
oyagala omutwe gukendeere kyekinene ku nze kati tudde Masaka sabo ngambye engezi ogeze ennaku zino simanyi oba abakyala abazungu bano baka balina ekirungo ekyenjawulo ekitali mu baana kaye bulandi tomala gamukwatako obadde ki ati minywanyi gy'abamu bali kufu bali baŋŋamba gundi awaata kakalaamu awaata ne baŋŋamba ono kapani munange kankubulye gwe soda simanyi mwe gye mwasomera naye fe abaasomerako mu masomero agategeerekekaye nange gaali gategeerekeka mu kyalo ate nakunyumizaako gye nasomera kozi wasomera wa primary baliyita St Paul Mpirivuma primary school St Paul Birinvuma Mpirivuma yewuwa buyukwe wansi mu buyukwe south wa Dr. Lume Bayiga bambi kulikayo bambi kulikayo obuso okumala ekibiina njagala natwogereko ku story zaffe tukole program oyogereko eyo nga mutwala obusa nabigaana eyo noonya nga ekibiina nga tukimala n'obusa buli lwamma ne tugenda n'obusa bukola wiiki namba tutwala amalagala ne tusiiga blackboard tusennya enku kufumba lindako obusa obwo lwaki mwamalanga obusa anti enfuufu eno yabangangamu envunza kati ng'ate edduga za uniform twatulanga ku bufoomu bweti ne tufukamira wansi okuwandiika kati nga bw'omaala obwo obusa bukolanga seminti naye gwe soda mu butuufu tujja kukeera tukusondereyo ekintu ky'osinga okwagala mu bulamu bwo that one I didn't know. That is so touching. Tujja kukolayo program. So touching word. Kati boine emboozi y'okunyumya. Otabula obusa n'obuteekamu amazzi kati ne bulebera bwe buti. Osobola oteekateekamu olufuufufuufu busobola okukwata kati n'ogenda ng'omala bw'oti kati obwo busa wiiki egenda okuggwawo nga bususumbuse busituse ne mubwera ne muyiwamu amazzi ne mumaalamu obulala. Ekibuuzo kati eruumu nga mubeeramu anti obusa yebbiwente si kyekyo kati byoyo yali nga tabawunyirira no tumusiga ku Friday ne tutuuka ku Monday nga yakala nga takyawunya ate tetusiga kibubi kinene osiga lutini bwe uti ate biwente oyo tawunya nnyo ng'ow'abantu kaye tumale ekyatuleese wane kaye ogenda kuddamu ebyo tunafuna lunaku lulala kaye wisdom waliwo ekiwandiiko kaye nno tudde ku byamagezi ekintu ekyo kyamagezi kinkutteko nnyo mwana gwe gwe omanye esitole osobola okujja wano n'ogiwa because esitole enkulu nnyo kitegeeza kati fe kitegeeza kyusaaga busa kati ffenna ebyatumenyanga kati kankubulire nga ffe oyagala twekalakaase mu primary nga obuugi obulimu amata tebwanoze sukaali kakati oba babawadde emigaati tebagisazeemu ebyo kati kitegeeza ffe tusaaga busaazi mu butuufu lyalira private nga ttaamu tuwa 14,500 bya buugi kati nga tugenda n'ebinywa by'enku ku Mande mutwala ekinywa ky'enku nekifumba wonna twasomeranga mu bigere nga tozaalinga z'abasomesa kati nikyo ekiralawo kyenzijukira nga ku Lwokutaano era tugenda n'ebikoola by'amalagala ne tugattako ebisirinza bino ebyamanda okumala blackboard ebeere ya black nnyo such that ku Mande egenda avuga wiiki yonna nga we bawandiikako n'ekyoka bisigalako bulungi nnyo. Lindako amalagala amalagala ofuna amalagala n'ogasekula kati galina oluntu amalagala kamanye endagala azina endagala embisi no amalagala ga lumonde bw'ogasekula bwoti galina ekiri stick ekinaanuka bwe kiti kati n'okisekuliramu amanda gano agafumba ag'emmere agafumba mu kyoto kati kigatolo gafuuka black nnyo olunaanuka n'amanda kati lwe mugenda musiga ku blackboard bweti nebeera black nnyo nga bwewandiikako ekigambo kirabika nayo mba classroom abaana abamu bali eri wala kuba twesuulanga amabanga. Gwe njagala tukoleyo ku program ng'ekwata ku gye nvudde nga nze mbuuza nga nsirika bwenti no ekyo gwe
You have a very wonderful story to tell. Museke oba No. Soda. Kankubule soda. Ife abantu abamu tetuli bagagga nnyo. Tetuli nze nnina obwetaavu soda singa nkubulira. N'omuntu asobola okukola bw'ati n'akwatibwako n'agamba mwana gwe story gy'owadde ki ky'oyagala. Kakati nze mpulidde kipya. lwaki totombuza kyenjagala nno naawe Oyagala nkubuuze kati anja kubuuza ntukola story. anyway Kwaka kati kaye wisdom naye ki ky'oyagala gundi. tuveeyo eyo kaye waliwo ensonga ezigenda mu maaso mu Lubigi kyemmanyi zaakutuuseeko eyo nema ng'egezaako obutonde bw'ensi yasazeewo okusengula abo abantu abali mu ntobazi ndowooza ekyo kimanyi. Bwe twatuukayo ku bantu abo baatugamba balina ekyapa ekyava mu Bwakabaka bwa Buganda bawa n'obusuulu ne risiiti bazirina. Kati bulijjo gavumenti y'Emmengo yefudde kyesirikidde naye kyaddaaki ng'eyita mu mwogezi waayo omukulu amanyikiddwa nga Israel Kazibwe Ekitooke yavuddeyo neeyogerako eri abatuuze b'e Nabweru naye bategeeza ekintu kye nakuttemu ke kawaayiro 44 ak'etteeka ery'ettaka nga kagamba nti yadde oyinza okuba nannyini ku ttaka oba ekibanja naye bwe kuba kuliko olutobazi oba ekibira ekitongole kya NEMA oba NFA kye kivunaanyizibwa ku nkozesa gy'okozesaamu ettaka. Kino kitegeeza abantu bonna abalina ebibanja n'ebyapa ku ttaka ly'Obwakabaka oba obwannannyini mu bitundu ebyo ennambika enkozesa erina kuva mu NEMA. Kitegeeza Mmengo yabyeggyeko. Kati njagala nkubuulire katusembe n'ekyo kuba obudde ndaba bumpiseeko ne program tojera tujja gikolako eyo enkutteko nnyo ku gyenvudde. Tugende ku NEMA Lubigi ne Kabaka ne Buganda. Njagala nkubuulire ekintu kino. Buganda tujja gisonyiwa kubanga ebya Buganda bingi. Bw'oba n'ettaka lya Kabaka bo tebafaayo. Olina okuwa obusuulu n'ebyo ebyapa abantu bye baalaze bawa obusuulu ku byo. Kubanga ekyapa ky'Obwakabaka tukirize tugaane kibanga kyalizi which you have to pay. Ekyo kimu. Ekyokubiri njagala nkubuulire ebyo bye mwalabye bamenya abantu kikyali kituuza. Kati kambawo ekyokulabirako. Abantu baalaze omukazi abaddeko emyaka 6 ku ttaka eri ne balagako ow'amagye. Can you imagine ow'amagye nga kapiteeni ku ttaka eri ne balaga abantu be bazaaliddeko. Njagala nkubuulize soda. Have to think about ng'obadde ova ku ssomero nodda ewaka ogenda okusanga ennyumba bagimenye. Ku ttaka eryo Museveni yaleseeko petrol station ze eza Starbucks weziri. Kakwaliriddawa zize ne Ruto zize ne Ruto Starbucks gobadde kati nze nkyogedde nze nkunyonyodde. Bwe baba baprotectinga lutobazi njagala tugende wa mukwano gwange kamuyite mukwano gwange kuba baali bampadde ku Bulange Sudiru. Nze nali nsuzeeko emunyonyo ewa Sudiru ogutali mulundi gumu oba 10. Sudiru buli lunaku ayiwa ettaka ayiwa amayinja mu Lake Victoria. Ayiwa mugaji. Alabika ndowooza Sudiru alabika agiriddeko nga acres 3 akeera n'ayiwa amayinja mu mazzi ng'agenda yeeyongezaayo ettaka ayagala kweyongezaayo. NEMA tevangayo wadde kugaana Sudiru. Oba yamanye enkozesa y'obutonde ng'asaba n'olukusa nga Starbucks bwe baatugambye nti yo yasaba olukusa era emanye enkozesa y'obutonde. Munnange kankubuulire soda abatufuga nakkiriza si bannayuganda kireka baavawa Congo oba Namibia si bannayuganda. Mwerwakwa mutya kwogera. Tulabye ne bu video ng'obote yennyini eyazaala Museveni ng'agamba Museveni si munnayuganda. Nga era yeewuunya agamba omuntu atali munnayuganda ate agenda atya okulwana ofuuka pulezidenti wa Uganda. Obote yennyini okitegedde. Mwekamba buulire tosobola kukeera ku makya n'omenya abantu abasukka 1000 nga tomanyi gye bagenda. Faba wembeera Kenya mbeera Ngongo Road. State House ye Kenya emabega waayo ghetto esinga kati mu Africa eri mabega wa State House ye Kenya tebamenyanga bantu bagenda bagimprovinga mpola. Bw'oŋŋambe Lubigi
temulina kye mugenda kukolerawo okwata amayimba 10. Wuliriza abantu abo etteeka liri nti baazimba oliriddawa. Museveni yakola etteeka n'agamba bw'ati yali protecting abantu babaali bakajja mu Uganda. Abaganda baddiranga nga wojja oba oli Munyarwanda nojja bw'oti ng'asobola okukuwaako ku ttaka at the edge of the land n'obeereyo. Museveni n'akola etteeka kuba yali asitegedde bantu bangi abayingidde mu Uganda ng'abasinga bali ku ttaka lya Buganda. N'akola etteeka nti omuntu amala emyaka 11 ku ttaka eryo nga tomugobyeko wonna waalimira ne waazimbibwa bawuwe. Abantu ba Museveni ne batwala ettaka ly'abantu mu lukwesikwesi. Museveni akeera atya abantu amayumba 10 n'agamenya mbu kupreservinga. Bw'oba opreservinga soda singa lwakwa drone baazigana mu Uganda Mabira forest bagitemye okuva eri tekyaliyo bibira si gwagitema ba Museveni bagitema ekyo nga tebakiyita waswa waliwo ekyalo bakiyita waswa ekyo tekyaba Museveni kale kankubuulire poliisi yabadde awo ng'ekuuma amagye na buli kimu. Akulembera poliisi ye babajje simanyi biki. Head of operation wa police ye mwesigwa era yagala okutta Bobi Wine bamukomezaawo. Akulembera Nema tetumanyi namumanye naye erinnya lye bonna boogera olulimi olwo. Abo abasajja tebalina kye beeguya kuba na Uganda. Soda Katonda wakuyambanga n'ova Uganda kasato genda South Sudan na Nigeria. Vaayo. Uganda eyo. Abasajja baagala giwamba either bajja kutta bajja ku frustratinga bajja kukola kyoyagala. Fe twakkiriza bino tubyogerako bannayuganda kutegeera. Tosobola kuŋŋamba nti Museveni atemye Mabiro gasaanyaawo nga Nema teyogera najja mu Kampala ku ttaka ly'Obwakabaka n'agobawo abantu n'abadistroyinga. Ekyo ekiragiro ekyavudde mu Buganda yes yali ose n'ekyogera kye kyannumye kiri kimu nti oyo Kazibwe teyayogeddemu kantu nti tulumirwa wamu n'abantu abo bamenye. Export TV to the world.